Tusokera Omusota Buddu abatuuzi n'abakulembeze mu ggombolola y'ekitande bukoma nsimbi eyo basatira nga kakano sabiiti bbiri namba ng'eddaala lya gavumenti eruddyeyo awaddukirwa omuntu wa bulijjo teri yadde empeke y'eddagala. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior kaltuvide ku ntono. Abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'eggombolola eyo Kamuli Joseph bagamba nti emabegako eddagala libadde ttonotono naye nga balifuna, nga waakiri eddagala erisookerwako gamba ng'ery'omusujja, ebifuba n'endwadde ezitali za amaanyi, abantu babadde bagenda okuddwaliro ne bafuna eddagala eryo. Bagambye tine kati sabbiiti bbiri namba eddwaliro teririna wadde empeke eweweza ku bulumi, ng'omusawo olutuukawo alina kuwandiikira buwandiikizi buli mpeke n'ogyegulira. Kikuba enkyuka okugamba omuntu nti wano waliwo embeera ebbula ly'eddagala ng'ekulungudde ewiiki bbiri namba wiiki bbiri ng'abantu bajja we babakebera ne bamuwandiikira olupapula nti genda obulwadde tubulabye n'eddagala ligule wano. Yes, naye yemu ku service ze tusuubira, naye teri kibi nga kusanga muntu nga weddemu essuubi atambudde wajjidde wano nga n'essente talina naye najja nga ne panado ku ddwaliro teriiwo, yadde ne kapiritoni nga tewali. Bannange simanyi ensi weeraga wawe tuli. Kyokka akulira ebyobulamu ebukoma nsimbi Dr. Kato Alfred Tumusiime bana abagumiza nti babeere bagumiikiriza akadde konna bagenda kufuna eddagala, anti nga district yawandiikidde dda ekitongole kya gavumenti ekibunyisa eddagala ekya Uganda National Medical Stores okubawa eddagala basobole okujjanjaba bannabukoma nsimbi. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi bukoma nsimbi. Wano Omusota Kyaddondo Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala kitaffe Paul Ssemwogerere atongozza okuddamu okuzimba ekereziya empya egenda okwemmenta obumbi obusoba mu buna mu kigo kya Omutukuvu Yuda Taddeewe Wakiso n'okukulumira bannayuganda olw'obulimba n'obubbi obubasusse. Ssaabepiskopi Ssemwogerere agambye mwennyamivu olw'obutamanya eggwanga lino gye liraga ng'obuzibuvudde ku bubbi n'emize emibi omuli okutirimbula abantu bannaabwe abatalina musango ate n'okusinga ennyo abasawo. Naye Katonda akulaba ya Katonda muyekka yomwagalyalina naye twazina akashiriba kaffe owaye bwewekonanga onyigako kwesiga bitaliimu si bibaziba fenna kubba kubba n'ebigezo kise nayisa kikumi ku kikumi naye nga babye bubbi. Ekyokubiri abala tutanga tujjamu mbuto kuba n'omwana ayigengira bw'abeera mu lubuto lwa maama aba muntu yennyini atondeddwa okuva lwatonderwa epa ng'omwana aba afuuse muntu wa Katonda ate omuntu wa Katonda abeera ki kabone abeera image abeera kifaananyi kya Katonda kyennyini kyennyini naye gwe n'obeera ng'ogojjamu embuto oli musawo wasoma kuyamba bantu babeere balamu naye ng'ensimbi ozijja kumuggyamu embuto z'abantu ne bakumanya nti ho analujjamu amangu dokita gundi ate nga wakuba endagaano nti ojja kuyamba obulamu bw'abantu bonna bonna okubeerawo. Mwebaza abazadde bammwe tebabajjaamu baana mmwe. Ssaabasumba awadde konfirimansi eri abaana abasubye mu 1,520 kyokka n'anenya nnyo bannayuganda abalemeddwa okuyiga okutereka ku ssente ze babonaabonera ne badiibudde ndiibudde. Ssemwogerere okutuwa ku bino ekigo kino kibadde kikuza emyaka 16 bukyanga kitandikibwawo era ababaka kubadde omubaka Seguna Kali Amaggwa awaddeyo obukadde bwa ssenti 300 omubaka Betty Ethel Naluyima akadde kamu ne Ssewamala Richard okuva ebukoto naye n'awaayo obukadde 300. Ssaabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja musafiri mpaka bwatise minisita omubeezi wa Kampala Joseph Kabuye Kyova Togabe alaajanidde abazadde baffe nnyo ku mpisa z'abaana mu luwummula luno era naye awaddeyo obukadde 10. Okugunjula abaana mu ddiini bwe butuma obukola ki wakiso mwakwata ekifo kya kumwanjo bwe kitaba namba 1 mwali baakubiri mu COVID awedde bannanga obwana bwakiso bwafuna mbuto obwana bwafumbirwa ereka ekawempe ne tuteekawo wadi namba ya kukola ku buli obwo primary naye ng'obwana buli ke balikodinga kava wakiso leero mbeegayiridde mu luwumba luno lw'ensanvu mu omwe ebbiri temutuleetera baana abo embeera eyo emaze okkata eyiringa oba ekomeza obulamu bw'abaana abamu tukaaba tuli bazadde mbagambye omuwala wanga vafuna konfirimansiyo kati ntandise okweraliikira kubalimu
Bwana mukuru w'ekigo kino Reverend Father Voni Mubiru eranga yakulira okuyitibwa okwenjawulo mu ssaza eryo babadde yeebaza abantu olw'ekizimbe kibamaliriza ye akubiriza abantu bazimbe nga bazimbira Katonda. Abakristo basonze sente ekikumi ebibiri olukumi omutwalo awonna abakristo be wakiso banange mutwagazza Katonda awonno ekizimbe kiwedde kaka tugenda kumenya kereziye eno tuzimbe okereziye mpya abamu bayinza okubanga batidde kubanga erimu billions ngazizo naye ku lw'obuyinza bwa Katonda atenga namwe mutukwatidde kapuka kasa omutindo guno tujja gutukako. Amyuko omukwanaganya w'emirimu gy'Obwakabaka e Kkooki alabudde abasekeeterera Obwakabaka. Omusasi waffe Esozi Ssekimpirwazi yalina ebisingawo. Omulangira Nelson Bambula asinzidde ku kyalo Kisaasa Nseese ku Mugombola y'Ekifamba mu ssaza eno erya Kabaka ery'e Kkooki ku mukolo ogubadde gw'ebiwangwa n'ennono ogw'okwanjulwa mwana muwala Namugera Feesi kwaleetedde omwagalwa we maka ga taata we Kakinda Geoffrey ngwano Bambula Nelson w'asinzidde n'agamba newankubadde nga Kkooki n'okusomozebwa okutali kumu kyokka abantu ba Kabaka abawangalya mu ssaza lino ery'e Kkooki balina okubeera abanywevu era n'asiima nnyo amaanyi ge babalaze babadde nga batambuza emirimo gya Ssaabasajja Kabaka mu ssaza lino ery'e Kkooki. Kusomozebwa n'okusosonkerezebwa okubaddewo n'okukyaliwo mu biraba naye mwebale kukkiriza njogera yaffe nti omweyogereze takusuuza kayanziko bwe mulaba wadde bene yasiima tumukulembereke ssaza lino naye amaanyi ge mutuwa ke gaago agakolanga nnamuzika mu kuddukanya emirimu gya Ssaabasajja. Bambula Nelson era asinzidde wano n'akubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'e Kkooki okunyiikira ennyo okulima emmwanyi ssaako n'okuwerera abaana nga bwe byokka ebigenda okubayamba okwejja mu bwavu ssaako n'okwegobako obutamanya bwagambye nti buyinza okubakozesa ensobi mu kiseera kino. Ku lwa CBS FM Radio y'obujjajja, nze Esozi Ssekimpirwazi wano mu ssaza lya Bbeene ery'e Kkooki. Ate bwe tugenda ebwekula obutamanya bweyongedde mu bakulembeze, obutakkaanya bweyongedde mu bakulembeze b'e Kassanda ku Ebola olw'ebigambo bya pulezidenti. Omusasi waffe Ssebufana ba Kintu katwagafeeyo. Okulwanyisa ekirwadde kya Ebola mu disitulikiti y'e Kassanda kuvuddeko obutakwatagana wakati mu bakulembeze nga buli omu asojja munne ku luwonzi nga bw'awa amawulire amakyamu wamu n'obutakola kimala okulaba nga batuula ku nfeeta ekirwadde kino. Embiranye ey'amaanyi eri wakati wa ssentebe wa disitulikiti y'e Kassanda Fred Kasirye Zimula n'omubaka mu paalamenti owa Kassanda Patrick Nsambo Shabe nga bano mu kiseera kino tebakyali makambugu. Omubaka mu paalamenti owa Kassanda Patrick Nsambo Shabe ategeezezza nti yeewuunya okulaba nga ssentebe wa disitulikiti eno amukonjera ebigambo ebitategeereka bulungi era n'amusaba okuvaayo yeetonde olw'amawulire agaweebwa ku balwadde abateeberezebwa okuba nga baziikula omufu ku kyalo ky'Ekikandwa mu ggombolola y'e Kalwana mu disitulikiti eno ey'e Mubende abagambibwa nti be bavuddeko ekirwadde kino okwongera okusaasaana mu kitundu. Angambye abantu baziikula emirambo abazisi gye baziise abaminisito be bavaawo nga baguziikula nga baguziika bo mu nziika gye baagalamu especially abasiraamu. Ekyo nno nkiwulidde leero tikyaliwo era nkiwulidde cases bbiri era ekimu ku bisinza okwongera Ebola ekikandwa ku cases eziriyo kyekyo. Kino kiresa abakulembeze bombi nga beeyogeredde ebisongovu nga Patrick Nsambo alumiriza nga ssentebe wa disitulikiti ono bw'azaamwogera nk'ebikikinike byatakkirizigana nabyo. Chairman Zimula, ennaku zino zonna obadde okola butaweera olina famire gye wafunye n'ogamba nti abo nze yabagamba nti baziikula omuntu era oyagala neetonde si mentioningangako famire ki era sibeerangako wantu wonna ne mentioninga muntu ki bantu ki oba famire ki kati gwe yasituse n'ogenda mu famire emu n'obaleeta ne barekodinga onalebo yatugamba bino yatugamba biri era tusaba yeetonde njagalo gyeyo information iyo neeraga nti nagamba famire eyo. Ye ssentebe wa disitulikiti eno Fred Kasirye Zimula yategeezezza nga Patrick Nsambo bw'asaanye okuvaayo yeetonde olw'amawulire gano agaagamba nti tegaliiyo nti era bawa amawulire amakyamu n'abatuuze balumiriza okuziikula omuntu naddala ab'eddiini ey'ekiyisiraamu nti tebakikolangako.
abakulembeze abebyobufuzi mu Kasanda. Kituufu mu ntandikwa tebaasooka kujjumbira nga tebamanyi kye bateekwa kukola. Akati bagamba pulezidenti obulwadde bweyongedde nnyo kubanga abakulembeze tebafuddeyo. Pulezidenti atukena okugamba nti tebalina kye balonda abantu b'e Kasanda. Ekyo nakyo kyabulabe okusooka kimalamu abantu amaanyi, ekyokubiri nakyo kyabulimba. Noolwekyo tusaba pulezidenti abantu baasindika ku ground okumufunira information bagende ku ground. RDC tatuukanga ku kyalo kino kibagamba ekyazirikulwako omuntu kibabijjawo okugamba nti bannabyobufuzi tebakyega seemu. Ekyokubiri bazikudde abantu, ekyokusatu abantu 10 bafudde mu famire eno. Sebufu baana ba Kintu CBSFM esingo. Bwe tuddayo e Buddu, Minister avunaanyizibwa ku by'okwenda Vincent Wamulanga Kisempijja abuulidde abasomesa ogunja w'emirimu egy'enjawulo bongereze ku musaala gwe bafuna mu busomesa baba bakwegobako bwavu. Minister Sempijja abadde ku Icon City mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu. Abasomesa mu kigo kya St. Jude e Lukaya ne Bukulula babadde bajaguza olunaku lwabwe n'okwesanyusaamu. Wandiikira ng'omusomesa n'ogamba nti saabu eti nja kuba ku kino. Okikola ekyo kubanga bano ab'ekyeyo nabalaba akola ebiyungu bibiri. Akola wano essaawa 8 n'aleka mu ssaawa emu ey'okutambula ya twini ali nawali n'akola essaawa 8. Saba 17 nga n'okutambula mwekuli n'azikola ezisigadde zeyebaka. Naye bw'otukola ekyo ne Bulaaya tojyayo kantu kubanga z'okola mu kiyungu ekyo ekimu ekyo essaawa 8 tezimala. Mu ngeri emu Sempijja asabye abasomesa okuddayo basome bongereze ku biyigirize bwabwe. Omusomesa mu University y'Enkozi Dr. Father Mulindwa nga yabadde omwogezi w'enjawulo ku mukolo guno akubiriza abasomesa okubeera abasaale mu kusiga empisa mu baana. Lwaki abaana asanga ensiringi nga nyina zitta otya zaaki n'asanga ekiyumba ky'ebinyonyi nesiti y'ekinyonyi n'abijjamu nga mulimu ebito bambi birimu ebiti n'abijjamu n'abisula eri oba n'abita otya byaki. Omwana olina omuyigiriza to feel that pain, to feel love and care for the birds. Awo omwana alimu environmental protection ebintu ebyo tubyetaaga okukula nabyo. Abasomesa mu kitundu kino nga bakulembeddwa mu kwaya Richard Sente babasomesa mu kigo kya St. Jude e Lukaya basabye gavumenti okuteekawo abalambuzi b'amasomero abawerako mu kitundu kiyambeko okusitula omutindo gw'ebyenjigiriza. Abatuuze ku kyalo Bukesa mu ggombola y'Eŋŋando mu ssaza Butambala baguddemu ekyekango. Mutuuze munnaabwe agenze mu nnimiro okugoba enkima bw'afiiriddeyo. Patrick Serugo, Kaltuvire ku ntono. Kalanzi Jamiru w'emyaka nga 38 nga badde asinga kukola gwa bulimi yafiiridde mu nnimiro eyo gye yasimbamu kasooli oluvannyuma lw'okukasukira enkima enkonyogo kyokka n'atalantuka n'agwa era n'afiirawo. Okusinziira ku baana omugenzi baagenze nabo mu nnimiro okugoba enkima bategeeza nti omugenzi bw'akasukidde enkima enkonyogo bagenze okulaba ng'agudde ekigwo era tazzeemu kusitukawo. Bakanze kumuyita nga teyeenyeenya okutuusa lwe bazzeyo eka okutegeeza nnyaabwe ebiguddewo. Ssentebe w'omuluka gw'e Bukesa ŋŋando Butambala Matovu Paul ono omugenzi abadde mwana wa ssengaawe ategeeza CBS nti enkima zizze zitawaanya omugenzi nga zimuliira kasooli nti era olumu abadde asiibayo mu nnimiro ng'akuuma. Bagamba nti enfa ya mutabani we oyo ebakanze nnyo ng'ate abadde talina kirwadde kimanyiddwa. Kyokka bino okugwawo nga mukyala w'omugenzi oyo Kalanzi Jamiru nga yenna Matovu Agnes nga yakamala okulumibwa Omusota ku lunaku lw'okuno lwa ssabbiiti eno nga gwamulumidde waka mu nju n'atwalibwa mu ddwaliro ne bamujjanjaba. Kyokka abasawo olwabadde okumusiibula nga yaakaddayo ewaka Omusota ne gumulumba mu ddiiro kyokka bba Kalanzi n'agulaba mangu era n'agutemaatemamu ebitundu 4 kyokka yabadde yakagutemaatema ne gubula era tebazzeemu kugulaba. Akati abatuuze b'e Bukesa bali mu kuwanuuza mu birabika birimu eddogo. Ebyebukesa ngo bitadde ku bbali. Abavubuka mu Buganda basabiddwa okukomya okulwana entalo bakolerwamu n'abantu abava mu bitundu ebirala eby'eggwanga nti y'engeri yokka gye bajja okutwala Buganda mu maaso. James Kana yalina ebisingawo. Omulangira Wasajja Tone ng'ono muweereza mu minisitule evunaanyizibwa ku butonde bw'ensi, bulungi bw'ansi n'ettaka mu Bwakabaka abadde ku ttendekero ly'abasawo erya Mityana Institute of Nursing and Midwifery Mityana Musaza Singo bw'abadde yeetabye ku mukolo abayizi bankobazambogwe ku ttendekero lino kwe bakyusirizza obukulembeze bwabwe. Agambye nti ebimu ku bisinze okulobera Buganda okugenda mu maaso be bavubuka abalwana entalo zaayise ez'ekijega nga tebamanyi na gye zaatandikira
bwacho n'abasaba okukolaganira awamu ne bavubuka bannaabwe bava mu bitundu bya Uganda ebirala nti engeri yokka gye bajja okutwala mu Buganda mu maaso. Mugende munoonyereze ebyafaayo ebyo. Ekiragiza nti nno fenna tuli ekintu kiki, eno Uganda wagisanga wantero jagirekawo. Noolwekyo nze mbakubiriza tusse kimu, twewale okwesosola, tukyali baana abato kubanga tomanya mubikeeko pano mu Buganda tubikako. Omumbejja Winnie Nakimbugwe yavunaanyizibwa ku mirimu gyankobazambogo mu ttendekero lino, abuuliridde abavubuka okwerinda ekirwadde kya mukenenya. Mwekuume emyaka gyammwe mugiwe ekitiibwa. Mukenenya asinze kutta myaka gyammwe. Abalwadde ba mukenenya be tuyina 75% bavubuka 10 to 24 years gye myaka gye muwangaliramu. Nsaba mwekuume obulamu bwe businga. Ensi ndwadde ate abalwadde b'akawuka ekikumi mu Uganda 75 bali mu myaka gyaffe. Olukiiko oluwaddeyo obukulembeze lubadde lukulemberwa Mugerwa Nicholas Nakabaale, ate abazzeewo bakulemberwa Serula Lameka. CBS FM, James Kana Sebuguzi, ndi Mityana. Poliisi esemba ule Musaza Mawogola ne yeeka Nungu bakutte omuvubuka ateeberezebwa okukkakkana ku munne n'amufumita ekiso n'amutta bwe baali balwanira omukazi n'ekolera gyange. Jimmy Ssekabiito, Kagatuwe. Sabiti nga satu eziyise abatuuze ku kyalo Kasekera mmuluka gw'ensoga mu ggombolola y'emijwala mu disitulikiti eno y'Essembabule, baagwamu entiisa abavubuka babiri bwe baalwanira omukyala Neeko mu bbaala emu ennambirizi ku mwalo, omu n'ajjira munne ekiso n'akimufumita ku ludda olw'omutima n'oluvannyuma n'akimusikamu olwo n'adduka. Eyattibwa ye Joseph Kakembo ow'emyaka 20 ng'ono mutabani wa ssentebe we Kasekera Joseph Misinde era munne Habibu Byarugaba bwe yamala okukimufumita olwo n'adduka ku kyalo. Akulira ebyobukessi mu muluka gw'ensoga Isaka Byaruhanga ategeeza nti Habibu Byarugaba olwamala okukola ettemu lino yadduka n'agenda ku kyalo Kamujeneka mu muluka gw'e Mafuga mu ggombola ye Lutenga mu disitulikiti ey'Ekanungu gye yava okujja Essembabule olwo nga poliisi y'Essembabule amuneka Nungu gye mukukunudde n'emukwata. Byarugaba Habibu bamukwatte Kanungu ejali y'ekkumya poliisi okuva Essembabule awamu ne Kanungu bakwasaganyiza wamu bali bamukwata. Yatta omwana wa Chairman Misinde kugayita Kakembo Joseph ng'amufumita ekiso, ensonga yali akulwanira mukyala. Nkubiriza abavubuka baleke kutwalira amateeka mu ngalo, beberimba egendereza ate obulamu bw'abantu babutwale ng'obw'omugaso eri abantu bonna. Ate kirala baleke kwefuula nti n'ensi yaabwe bati nga bamanyi government esobola okubanoonya n'ebakwata. Poliisi etegeeza nti ng'okunoonyereza kuwedde agenda kusimbwa mu mbuga z'amateeka avunaaniwe ogw'okutta omuntu. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano Essembabule. Banafe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mweyongera okuwuliriza.